Are you looking for a school that makes your dreams come true? Then look no further than Tamayus International Schools. Tamayus Junior School in Uganda and Tamayus International Academy in Rwanda. Tamayus International Academy is a day and boarding school located in Musanze and offering a Cambridge International program. Surrounded by a cool, beautiful environment, founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamayus International Academy aims at producing practically skilled learners with academic knowledge, morally understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us today at Tamayus International Academy. We make your child's dream a reality. Tumtendereze Allah. Tusana Allah subhanahu wa ta'ala tumulabewo. كبرناه أما كبرناه إنه عظيم تمكبر الله سبحانه وتعالى وده تمكبر أسجل منني الله وملابا وانت منني وبس منني أسجل منني الله عظمناه أما عظمناه إنه عظيم وملابا أنت الله مقرمي فبدو تشلابا يا أسجل مقرمي فو الله أتين تيكا تيكا سجل زتامبولا الله سبحانه وتعالى abange mbalamira okumwagala Allah subhanahu wa ta'ala okumwogerangako bwebbanga lyonna bukratan wa asila yagamba Allah wala dhikrullahi akbar ekigambo okwogerako Allah kyekisinga byonna wallahu ya'lamu ma tasna'un byonna bye tukola Allah bimanyi naye ate okumwogerako Allah subhanahu wa ta'ala kyekikulembera byonna bye twetaaga mu bulamu ayagala ssente kwogerako Allah ayagala ekitiibwa kwogerako Allah ayagala abaana kwogerako Allah ayagala ebirungi kwogerako Allah kasita tumwogerako Allah subhanahu wa ta'ala wallahu ya'lamu ma tasna'un byemukola abimanyi lajja biteekamu omukisa tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atufuule abadde wamujjukira ebbanga lyonna Allahumma mukirize nga twebaza Sheikh Taji kamwaffe okubanga ebigambo amaze okubanga abituusa tusaba Allah atuwe okubitegeera n'obiteeka mu nkola mu budde obufunze tuli mu kumalako mwaka Desemba agenze 2024 agenze ennaku z'omwezi 25 wiiki tekyaweranga omwaka guweddeko eri abafumintiriza bakaaba amaziga alaba nga obuwangaazi bwe busemberedde bugenze abadde agenda kabulye ng'agenda kuyingira nga Allah yamugerera kutuuka mu 2025 kitegeeza takyalinayo budde buweddeyo safari esembedde eri kumpi safari tekyali wala obudde buweddeyo kyengenda okukoonako olwaleero wakati mu kubanga omwaka tuli mu gumalako kigenda kubeera ku muhasaba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu buli muntu yandibadde yeebalabala ng'obudde tebunaba kuggwayo akaseera kaweddeyo osese ebbanga naye okaabyeko kaseera ki buli kaseera buli muntu weboogera gwe bikusanyusa busanyusa tolina kyofunamu gw'oseka busesi mulimu abantu nga basalawo okuseka tokimanyi nti okuseka Allah subhanahu wa ta'ala yakuteekawo nga buli omuntu wayitiriza kathiratu dhahik okuyitiriza okuseka ennyo tumiitu lqalbu kitta omutima kiva Allah agamba nti faliyadhaku qalila waliyabku kathira abantu baseke kitono bakaabe kingi baswabe batu bebawangala obulamu bwabwe ng'ebiseera ebisinga si byakuseka kukaaba leero oseka tomanye enkya ogenda kubeera otya leero osobola okuseka enkya nga tomanye ogenda kubeera kuki abantu bamazeewo obulamu bwabwe ng'ebyo basazeewo okuteekawo mu biseera byabwe ebituufu abange mukole omuhasaba omwaka guweddeko esswala gye watandika nayo 2024 gy'okyalina esswala gye wamala gye watandika nayo 2024 aweddeko era okyasaala esswala eyo gy'otakakasa eyimirira etya omalayo otya gy'otamanyi nti singa neerabiramu ekiyungo kino nkola ntya okuddamu okubanga nkituukiriza golaba seeka nga buli yerabidde olaba atola salaamu olumu atola amaze okutola salaamu n'addamu n'akola sujudu n'atola salaamu olumu atola akyali mu swala n'akola sujudu n'atola salaamu
gobiraba bulabi bigenda bugenzi gwe tomanyi lwaki bakola bwe batyo. Abange mumanye nti esswala kya bbeeyi weebaleebalemu okyongereko mu bulamu bwo. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama awalu ma yuhasabu bihi alabdu yauma alqiyamati ssala, ekigenda okusooka okubalibwa ku mwana Adamu olunaku lw'enkomerero ye sswala. Insalahat, singa esswala etereera, salaha saira amalihi, emirimu gye gyonna egisigadde agenda baawonye. Teeka n'ekizampa amanyi ebintu by'okufumba. Bw'oba ofumba ebijanjaalo ng'oyagala okukakasa nti biyidde oba tebinnaba kujja, tebanyiga bijanjaalo byonna, bajjamu bujja ekijanjaalo kimu oba bibiri ne banyigako bwe bati. Bw'okakasa nti ekijanjaalo kino kigonze, ebisigadde byonna ogenda n'osiika bisiike n'okakasa nti kati byonna bimaze okugonda, ye swala. Nabbi kyagambye sallallahu alaihi wasallama, insalahat, singa esswala etereera, saluha saira amalihi, ebisigadde bigenda ba tebeetaaga bikebera. N'esswala oyimiridde otya? Abi Hurayra radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu yagamba, inna arrajula la yusalli 60 sanan, omusajja asooka okusaala emyaka 60 naye nga la tuqbalu salatuhu, ng'esswala ze Allah tazikkiriza. Omusajja oba omukyala asooka okusaala esswala emyaka 60 naye nga la tuqbalu salatuhu, ng'esswala ze Allah tazikkiriza. Ne bamugamba nti faqiila lahu, ne bamugamba owange ya Aba Hurayra, wange muhadithu wa ummeeno, wa kaifa dhalika, kisoboka kitya omusajja nga buli lunaku asaala esswala 5 okumala emyaka 60 nga Allah takkiriza swala ze? N'agamba nti ye kisoboka, kubanga omusajja asoba nga asadde esswala emyaka 60 nga la yutimmu rukuuha wala sujuduha wala qiyamuha wala khushuuha, ng'omusajja tatuukiriza kutama kutuufu kwalina kutama, alaba kutama naye nakutama alinga ali mu jimu, akutama bukutami, tafaayo. La yatimu rukuuha, tafaayo kukutama, wala sujuduha, yadde mu kuvunnama, wala qiyamuha, yadde mu kuyimirira, wala khushuuha, yadde khushuu mu swala, obutebenkevu mu swala. Abantu basaala esswala nga bali mu kulowooza. Allah agamba nti qad aflaha almu'minuun, beesimye abakkiriza era bawangudde. Abaliwa? alladhina hum fi salatihim khashi'uun, abantu nga mu swala zaabwe balinamu khashiya. Ng'omusajja abeera mu swala bw'ati ng'ekituufu ali kusaala ku lwa Allah, talowoolezaamu. Abantu esswala ennaku zo bagisaala eri automatic, akkirira bukkirizi naye yeekanga amaze essalaamu n'atola salaamu, n'obuuza nti oba abadde ki? Ne ali mu kulowooza nga naye esswala ya leero eyanguye, ng'alaba abadde akyalina ebirowoozo bingi mu swala. Abantu bawasiza mu swala. Wallahi tulina omuzikiti gwe twalimu, ekintu ekyo kyanneewuunyisa nnyo, era ntera nnyo okukikoonako. Nga tuli mu swala, just tusaala, wallahi omusiraamu yamaliriza esswala, ogenda omulaba nga ekkanzu eri mu kusituka mu maaso, naye nga weebunya ali mu swala mwalowooleza ebifaana bwe bityo. Abamu bawoowera mu swala, ogenda olaba nga wallahi wa rabbul kaaba, ogenda olaba nga ekkanzu esituse bweti, ate nga ndowooza ye tabirowoozaako, ye ali mu kulowooza esswala egenda automatic. Eyo swala begenda kuweesa empeera yawma alqiyama. Abange hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, buli omu yeeteeke ku minzaani nga Allah tanaba kumubala. Weebalebalemu omwaka ogumazeeko, ki kyoyongeddeko? Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, amirul mu'minina, yagamba nti inna arrajula la yushibu fil islami shaybatan, omusajja asobola okukaddiira mu busiraamu n'akaddiiramu ebbanga nga yali atandise okusaala ng'akyali muvubuka, nga bwezizza emyaka 15, n'ayingira emyaka 3, n'ayingira 4, n'ayingira 5, n'ayingira emyaka 60, n'akaddiwa nga yushibu fil islami shaybatan, n'akaddiira mu busiraamu ebbanga eryo lyonna, naye nga la yukmilu lillahi raka'atan, nga maaso ga Allah takubalangako nti wali osaddeyo yadde raaka entuufu, nga tojjuzanga laaka maaso ga Allah, naye nga buli kaseera osaala. Ne bamugamba nti kaifa dhalika ya amira almu'minina, kisoboka kityo wange amira almu'minina? N'agamba nti la yutimmu rukuuha wala sujuduha, nga tatuukiriza rukuu ng'egyakutamamu yadde sujudu, ye asaala busaazi. Abo abantu basaala naye n'asaala. Ye swala abasinga ffenna gye tusaala nga nange sejjeemu. Abantu tudduka buddusi mu swala, ebirala bigenda automatic. Abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, esswala kikulu. Kirwaneko gamenti ati sito omwaka guno nyinza oba sisobodde kugitereeza, naye ate sigenda kukkiriza 225 Allah singa nnyongeramu akaseera era nziremu nga yale.
Basegerekese. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bakama bange hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Buli muntu yenna gezaako okwebuulirira weebaleebalemu olaba oyimiridde otya. Bw'abanga omusajja asooka okumala emyaka 6 ng'asadde nga Allah takkirizangako yadde raka egi, Allah ogenda muwa excuse ki? Kyovula abantu yawma al-qiyama Allah bagenda bakuŋŋaanya bw'ati. Agenda babuuza Allah subhanahu wa ta'ala ng'abantu ali mubabuuza bali mu baliro abagambe nti awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Saba wangaazayo akaseera nga akaseera ke mbawangaazizza kamala omuntu oyo eyeebuulirira okubanga yeebuulirira. Amanyi ne bagamba nti kye baali bategeeza bulughu 60 sana. Omuntu buli waweza emyaka 6. Ekintu ekyewunyisa abantu ab'emyaka 6 naddala omulembe guno bakadde baffe abamu ate bakusobera myaka 6 ayambala bino ebipale ebimpi bayita beerayijja kitaka ne babeera ku beach. Bwe bulamu bwe babeeramu emyaka 6. Yagamba Nabi sallallahu alaihi wasallam la a'dhara Allahu mra'an. Omuntu alina excuse yagenda kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akhara Allahu ajalahu Allah gwe yalindiikiriza akaseera n'amuwangazaako mu nsi hatta balagha 60 sana okutuusa weyesa emyaka 6. Tolina excuse maaso ga Allah. Kati Allah ogenda mugamba kyaki tewayiga kusaala nti wafuna budde. Emyaka Allah teyagikuwa. Abalala ne bagamba nti nedda eyo bulughu 40 sana Allah ali ategeeza emyaka 4. Allah wakuwanga chance noweza sinno nubuwa emyaka gy'obwa nabbi emyaka 4. Egyo emyaka tegikyetaaga kugenda mu bintu binyiiza Allah. Egyo myaka bannabbi babawerangako bubaka bagita sinno nubuwa myaka gya bwa nabbi. Naye ate ennaku zino ebintu ebyewuunyisa abantu abasinga okubanga bawemula ne ku social media ate ogenda olaba nga basajja bakulu. Ogenda olaba nga basajja bakulu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atusaasire. Oba kitegekese emyaka aga Allah wagakuwanga mu nsi. Then n'agamba abalama ne bagamba nti emyaka 15 omuntu kasitaweza emyaka 15 talina excuse maaso ga Allah. Saba Allah tuokubitegeera abange hasibu anfusakum. Wetunuulire ng'omuntu omwaka guno oli mugumalako naye Qur'an yeyimiridde etya? Goyimiridde otya mu kitabo kya Allah? Abantu bamanyi okusoma ebirala naye tebamanyi kusoma Qur'an. Omazeeko omwaka gutuuse mu Desemba tomanyi kusoma Qur'ani. Twagende mulago nga tulambula abantu baseka bagambe mugendeko mu malwaliro mulambula abantu mujja kulaba. Mujja laba ebyewuunyisa twasanga omusajja mukulu ng'abikudde suratu Yasin ali mu kugisoma. N'agamba nti Allah wano yanteekawo yalwala ensigo zaalwala bamukyusa omusayi buli luvannyuma lwa nnaku 3 naye yagamba nti sigenda kuva ku Qur'ani yange yo ngibeerako mu bulamu ne mu bulwadde sigenda kugita. Gw'oli mulamu oli mu kuyinaayina Qur'an tonaba kujiwa yadde obudde omala n'olunaku n'oluzibya nga tosome Qur'an. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Qur'ana mukwatenga mbudde wammwe bwonna yadde muli bize naye Qur'ani mugisomengamu. Lwaki? Fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Egenda kujja olunaku lw'enkomerero ng'ewolereza buli yagisoma. Qur'ani egenda kujja ewolereza buli yagisoma. Qur'ani osoma kigero kiggwe. Tokimanyi nti omusiraamu omukkiriza buli lunaku on a daily basis alina okubaawo n'ekigero ky'asoma ekya Qur'ani buli lunaku. Amanyi baffe abalungi ne bajja nga batusunsulira ne bagamba nti asobola okuba nga naddala omuntu ataakwata Qur'ani nga ye talina Qur'ani teyagikwata mu mutwe. Allah teyamuwa chance nga mulabe bahufazi baffe bano abali wano Bafizu Abdallah ba Yunus. Bwe mbanga temufunyeewo chance egikwata nga ebagifukudde kale at least ekitone nnyo buli lunaku ng'osoma Qur'ani. Omuntu ataakwata olina okusoma ejjuzu namba z'empapula 10 oyo nga buli omu akkiriza nti Qur'ani yagisenguka. Buli lunaku olina okusoma empapula 10. Buli lunaku ezo olina okuzisoma on a daily basis. Osoma kigero ki? Wallahi njagala mbagambe miizaani egenda okupima abasajja abaasomanga Qur'ani mu lunaku neggwako zegenda okutupima. Uthman bin Affan radiyallahu anhu kana yukhtimu al-Qur'ana fi rak'atin wahida. Yasomanga Qur'an ajimalako mulakeji. Wa Qur'ani osoma kigero ki? Olunaku osoma Qur'an kigero ki? Nanye twagendeyo ku mukolo gwa shukuru no 2017. Kati nga omanyi tugenda shukuru biseera bisinga batuyise kulya mmere naye ate basooka ne bakusaba aleseka musomemu ku Qur'ani mu.
ne baleeta Qur'ani, ne tugamba omuvubuka twete Qur'ani, buvubuka wa Maka n'agenda ewaali akameeza ewaali baterese ebitabo, n'agenda ajjayo Oxford nga nsabike ng'eriko n'enfuufu n'agireeta, naye nga tamanyi tasobola kwawula Qur'an na Oxford oba tagibikkudde, n'agireeta n'agamba seeka muyise tugenda okubikkula bati nga Oxford, naye ng'aleese tusome Qur'an. Omulembe gwatuuka bwe gutyo nga ne Qur'an bagivaako okufaanana bwe batyo. Uthman bin Affan yasoma Qur'an n'agisoma mulakeemu ekiro n'atandika alhamdulillahi rabbil alamin mpaka minal jinnati wannas. Mulakeegi negwe tekikwewunyisa tugenda tubeera wano mu Ramadan nga basoma ejjuzu egi empapula 10 buli lunaku, naye ng'omusiraamu yalidde olulya nga takyasobola kuziyimirira empapula 10 nga tasobola kuyimirira n'azisaala. Ero basanga nga atudde wali yanywedde obuugi agasseemu obutunda aliddemu amenvu, abamu basibuka ne ku molokoni, naye ng'agenda kusala tarawih n'abirya ne yeesigama babasaala wano esswala nga ye yeesigamye. Yeebaza imaamu Allah subhanahu wa ta'ala abatukuumire bintu muzikiti mugulabirira, abantu bonna basiimu basibuluka bulungi, basiba n'emmere ya ddaaku babisiba, naye ogisadde ddi swala tarawih eyiyo. Abasajja basitukanga mu layiri n'asomera akeegi n'asomera mu Qur'an n'agimalako, basoma empapula 10 kwe naziyimirira. Era imaamu asaza wana abantu nga abantu abamu bakkuse basanga mbaata naye ng'ekimukozesa bwe kityo mukkuto. Kiva Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam olubuto lw'omukkiriza Allah lwawulamu emiteeko egi thuluthan li sharabihi, kimu kyakusatu kyakunwa, wa thuluthan li ta'amihi, kimu kyakusatu kyakulya, wa thuluthan li nafasihi, kimu kyakusatu kyakussa. Niyo omuntu agenda n'akwata olubuto nga Allah we yalwawuzaamu n'aluteekamu lwonna emmere mubifo ebi ne bakuyita n'okuyita nga tokyayitaba. Twali emitiyana, waliwo sheekh wange bamuyita Sharif, twali naye gwali mukolo, ne bagamba nti tubasaba bana omusiraamu naganze bampa olusaniya lwange seeka tebatuwa bana bampa olulwe, ne balumuwa nagenda n'atula mu kasuku n'atula bwa n'atula ku lusaniya n'alulya ye kennyini ng'omu. Wallahi bagenda okudda okumuyita ne bamuyita Sula nga tayitaba. Kasula asunuza maaso bw'ati ng'ayagala okuyitaba, naye waalina oyisa omukka okuyitaba nga waliwo emmere, waalina okussiza nga waliwo emmere etuddewo. Bamuyita Sula nga tayitaba mpaka bwe bamubikkulako olubuto ne bamuyisaako amafuta n'adda engulu. Okulya emmere kutuusa okuyisaako amafuta n'ofaanana bw'otyo. Basahaba bali ebisa byabwe kikwewuunyisa. Abi Hurayra radiyallahu anhu yatuuka ne ku ddaala. Abi Hurayra muhadithu wa ummenu yamaana ennabbi emyaka 4, abala bagamba gyali 3, abagamba gyali 2, gyamaana ennabbi sallallahu alaihi wasallama, naye yagamba nti walaqad ra'aytuni wa inni la akhiru fima bayna minbari rasulillah sallallahu alaihi wasallama ila hujrati Aisha maghshiyan alayya fayaji'u al-ja'i fayada'u rijlahu ala unuqi fayara anni majnunun wama bi min majnun wama bi illa al-ju'. Yagamba Abi Hurayra radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu zinatukane ku ddaala nga nne Nabbi sallallahu alaihi wasallama nesimatuka nengwa kumpi n'ekisenge kya Aisha radiyallahu tabaraka wa ta'ala anha maghshiyan alayya ningazirise fayaji'u al-ja'i omusajja najja fayada'u rijlahu ala unuqi n'akwata ekigere kye naninyisaako. Mu Bawarabu okulinnyisa omuntu ekigere muno oba omukkakkanyizza naddala mu nsingo yo oba mu bulago, najja n'akimulinnyisaako. Abi Hurayra ne bamulinnyako bw'ati n'agamba nti omusajja yakinninnyisaako fayara anni majnun, ng'alaba nninga omulalu, naye wa ma bi min majnun, saali mulalu, ma bi illa al-ju', ekyali kintawanya yali njala, saali mulalu yali njala. Tewali kinkinyisa Allah subhanahu wa ta'ala nga kulaba kyombo ky'omwana Adamu nga kikkuse nga kijjudde. Tosobola kufuna maanyi gakola ibaada ng'okkusa olubuto. Kati omutobera ne swala tarawih abantu ebalema ekiro mu Ramadani tasobola kugisaala akkuse. Kati yeebuza busa ngende ewaka neebake at least nja kusaala yange ekiro ng'emmere ntoolokoseemu. Bwe yeebaka asisimuka ku ssaawa 10 n'agamba naye buno obudde wembusaalamu bujja kunkosa kansooke ndya eddaaku. Bw'alya ddaaku okugimaliriza, mulimu abantu nga balya ddaaku nga baliira ddala alinga ali ekyemisana. Ddaaku tulyako okufuna baraka. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama tasaharu fa inna fi sahuri baraka, mulyeko ku ddaaku, mulyeko katonotono kubanga ddaaku eyo erimu omukisa.
kati abasajja bwe batyo bakolanga obulamu bwabwe Qur'ani n'agisoma eyalinga wildi ye Uthman ibn Affan nga Qur'ani agisoma mu kiro n'agisoma mu lakeji n'agimalako. Imam Shafi'i alayhi rahmatullah okumanga buli muslimu alina okuba n'ekigero ky'asoma mu Qur'ani. Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a yali musajja muyivu nnyo bw'omusomako taarikhi we naddala osomako diwaanu Shafi'i diwaanu ye mu kitabo kye kirimu ebigambo ebyali bye yasengeka ebyali ebirungi. Naye Imam Shafi'i yazaalibwa omwaka gwa 15 hijiriya ya 15 hijiriya yali ne akaseera ke yazaalibwamu omwaka ogwo ate Imamu Abu Hanifa mwe yafiira. Naye yali musajja muzito nnyo Imamu Shafi'i yafa mu myaka 24 hijiriya nga alina emyaka 54. Naye Imamu Shafi'i yagamba yatandika okuba mufti kuba yasoma ilmu ng'akyali muto. Qur'an yagikwata alina emyaka 7. Hafidha al-Qur'ana wa huwa ibn 7 nga mwana wa myaka 7. Bwamaliza okukwata Qur'ani ku myaka 7 nagenda n'asoma ilmu ku myaka 15 kana yufti yali afuuse mufti. Naye Imam Shafi'i yagamba nti ye kana yakhtimu al-Qur'ana fi kulli yawmin, buli lunaku yasomanga Qur'an n'agimalako. Yali wirdi ye, buli lunaku yasomanga Qur'an n'agimalako, buli lunaku. Gwe Qur'an osoma kigero ki? Bwe kyatukanga mu Ramadan kana yukhtimu al-Qur'ana 60 marra, yasomanga Qur'an n'agimalako emirundi 60. Imam Shafi'i yasomanga Qur'an emirundi 60. Segesabika naku yagisomanga emirundi egi wakati nga yasiibi ate nga alina obuvunaanyizibwa obw'okuweereza umma. Emirundi 60 ng'asoma Qur'an n'agimalako. Gwe Qur'an osoma kigero ki? Abo basajja minsanya zigenda okubapima zigenda okutupima buli omu wedde abulule. Bwe tujja mu ddalasa nga zino tubaako bye tweyongerako. Gamba olwadiro nsimbudde, bwe mama simanyi kusoma ya Saruna ngenda kutandika, bwe mama simanyi kusoma Qur'an ngenda kusimbula ntandike. Maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ogenda kumwanjulira ki nga Allah akuwangazza ebbanga lyakuwangazizza n'otuuka mu maaso ge nga ne Qur'an togimanyi. Bwe tekikwasa ensonyi okulabanga abantu bababika nga bafudde mu nsi ne bafulumya kilipusi zaabwe nga yali ali mu kusoma ku Qur'ani. Mulaba Sekankata Allah amusaasire nga ali mu kusoma Qur'ani, ali mu kusomesa ku Qur'ani. Bafulumya obutambi bwe nga ali mu kuvunula Qur'ani. Gwe bafulumya ki? Gwe bakufulumizaako ki? Abantu muli mu challenge za ku TikTok. Abantu bali mu sad story about my life. Kunyumiza sad story about my life. Ebyo ebiseera byoli mu kunyumya sad story. Singa onyumya osoma mu Qur'ani wallahi ofunamu. Kunyumya sad story about my life kati mbuulira. Bye balimu essanyu buli omu ali ku TikTok bye baliko. Soba Allah subhanahu wa ta'ala okutegeera ekyebbeeyi kye yatuwa Qur'ani ate tukiteeke mu bulamu bwaffe. Kyemaganye nti buli omu yeebale muhasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu anfusakum qabla an tuzanu. Nga natera okumaliriza baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala bakkiriza abange Qur'an eyo mugifuule nga bwe bulamu bwammwe. Mahma shughilta, oba ofuuliddwa otya bize, faj'al quta yawmika takhtimu bikalamillah. Fuula ng'olunaku lwa atilisiti olunaku owunzika n'ekitabo kya Allah. Ne obeeranga bize bufaana bitya. Fuula Qur'an nga gyekisembayo mu bulamu bwo. Kya buswavu omuntu omusiraamu omukkiriza okuzibya olunaku n'obukeesa, n'ozibya olunaku n'obukeesa nga ne swala ya magharibi etuuka ne weesika ku layini esooka n'odda emabega. Bayinza okukuwa omuzindaalo. Abamu batuuka ne ku ddala eritambala kanzu agira mu ssaati n'ampale naye ng'ate bayinza omukwasa omuzindaalo okusaaza nga tabimanyi. Kyaki ekikutuusa ku ddaala eryo? Abange muzize obulamu bwammwe mubuteeke mu Qur'an. Ngava ku nsonga ya Qur'ani mpunzike. Ngambaliriza nga nve ku nsonga ya Qur'ani mpunzike. Omusajja omu bamuyita Sheikh Abdul Rashid bun Sheikh Ali Sufi. Musajja mukukunavu waali. Abaaliko wano mu ddalasa ndowooza nga 2 emabega yajjako wano. Si bwe kiri? Abasinga ndowooza mwamulabako Sheikh Abdul Rashid bun Sheikh Ali Sufi. Lumu yanyumya kasitole ke kankwatako ne kannyumira nnyo. Baali bamu interviewinga ne bamugamba nti owange Imamu Sufi nti ye. Bamugamba nti owange mukama waffe nti ye Qur'ani eno tunyumizeeko ku bulamu n'anyumya. Naye yanyumya sad story ku bulamu bwe gy'avudde. N'agamba nti nze lumu nva okusoma mu Azhar, mu Jamia Azhar e Cairo gye mumanyi e Misiri Egypt. Amala okusoma n'akomawo ewaka. Taata we yali mufti e Somalia, musajja mu Somalia.
kati bwatuuka ewa taata we, taata we amugamba owange Shafi'i owange Sufi, kulikayo okusoma nti nvuddeyo taata. N'amugamba nti nga tunaba kunyumya bisingawo, kam taqra min kitabillahi yawmiyan, ekitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani osoma kigero ki buli lunaku. Osoma Qur'an kigero ki buli lunaku. Sufi n'agamba taata wange ekituufu kiri nti Qur'ani yonjiwa obudde, era Allah mwebaza mu binnafuyiza byonna Qur'an teriimu, yo Qur'ani njiwa obudde bwayo. N'amugamba nti osoma kigero ki buli lunaku kye nkubuuzizza. Sufi n'agamba taata we, n'amugamba nti taata ekituufu Allah mwebaza nti buli wiiki Qur'ani ngisoma ennaku 7 n'engimalako, ennaku 7 Qur'ani ngimalako. Abatasomera ddala oyo basiraamu salaamu aleikum. Omuntu asoma Qur'ani mu nnaku 7 n'agimalako, aba asoma nnyo oba batasoma? Naam, aba asoma oba batasoma? Tugenda kulya emmere bagitegese, era gye tuddako nsaba inshallah tugire dakika tetusaweza 10 nga tugenda mu mmere. Omuntu asoma Qur'ani mu nnaku 7 n'agimalako, aba agezaako oba batagezaako? Aba w'amaanyi ddala. Sufi yakigamba taata we yasimatuka n'akaaba amaziga. Taata we yakaaba amaziga nga mangi. Sufi n'akonda taata we ku kibegabega n'amugamba taata tokaaba. Taata akakkana amaziga ng'okaabye mangi. Taata n'asirika, bwe yasirika n'agamba mwana wange nsaba Allah akusonyiwe, naye onkaabiza amaziga kubanga ndabidde ddala etteeka lya Allah Nabbi sallallahu alaihi wasallam lyagenda okwogera yawmal qiyama, agambe nti waqala ar-rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjuran, nti nabbi agenda kuwaayo abantu yawmal qiyama bagambe nti bano Qur'ani bagisenguka abantu bange. Neeraliikiridde nti mwana wange oyinza okubeera mu bo. Qur'ani ogisomera wiiki namba, gwakyali omuyizi? Nze kitaawo ndi mufuti, ofisi yoba mufuti mugimanyi ebeera bize, ebyokukola biba bingi, naye nnwana butaweera nnyo okulaba nga at least nze nga kitaawo buli lunaku nsoma ejjuzu 10 n'engikola ki n'engimalako. Mu nnaku meka? Mu nnaku 3 Qur'ani mba ngimazeeko. Naye ate gw'omwana akyasoma obusomi, Qur'ani ekulemye okusoma atisi mu lunaku n'ogimalako? Taata wa Sufi yakaaba amaziga nga mbuuziza kyasoma. Wamma senga babuuza gwe nti Qur'ani osoma kigero ki? Taata Sufi senga jja n'akubuuza, lwamba gwe Qur'ani osoma kigero ki? Tafa bufi bw'aba oli yamukaabya. Bw'akubuuza lwamba osoma kigero ki? N'omugamba nti ku kiki ky'obuuza? Bw'akubuuza lwamba gwe Qur'ani osoma kigero ki? Gw'omugamba ki? Ky'omuddamu ansa takutuka ne bamuziika. Tusaba Allah atuwe okuteeka Qur'an mu bulamu bwaffe. Tusaba Allah ebigambo byetwejjukanyiza bifuule ekitangaala gye tuli ebbanga lyonna. Balamira okubanga ebigambo baseka bazze batujjukiza ne betyasoma olunaku lw'enkya n'ennaku eziddako, abange tubitwale nga bikulu, abasobola okuwandiika bawandiike. Musabe Allah subhanahu wa ta'ala ebigambo bagamba bibayingire mu bulamu bwammwe, bibeere nga birina kye bikola impact ennene ku ddiini yammwe okubanga egenda mu maaso. Tusaba Allah tusaasire, asaasire bamashayikhi baffe abatuva ku maaso. Sheikh Nkata awezezza omwaka, yafa mu Desemba, ali mwaka mulamba. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh Nkata, Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga amusaasira. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala seka mutambala, baseka badarusu yaffe eno Allah basaasire. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala bonna amashayikhi baffe abazze batuva ku maaso, Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma nawwir quburahum madda absarihim ya rabbal alamin. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala nukule okusaba kwaffe, Allah subhanahu wa ta'ala tumalire ffe n'ebyetaago byaffe, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Tusaba Allah jalla jalaluhu arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma akthir amwalana wa awladana wa barik lana fima أعطيتنا وأطل حياتنا على طاعتك وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها يا رب العالمين. تكسب الله بدي مد والوان الله مريه بيتا قبي يا رب العالمين. تكسب الله بدي مد والوان مريه بيتا قبي يا رب العالمين. الله كوي كذي سبت جبت بكوجوك لمكسيا كانوا جو بسونغو ينابونجي يا رب العالمين. تكسب الله بدي مد من سونغازي. تكسب الله بافو بغاغا وزي. تكسب الله بتاينا بشارة بوابا شارة برونجي. بتاسا بشارة بنا بكامبو وليدا بابو غولا بمكسي بامانيو إنك ولي ذلك والقادر عليه.
tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala nabatayina baami Allah bawa maami abarungi ya rabbal alamin batasa abaami abasumbuyi innaka waliyu dhalika wal qadiru alayhi Allah batatuka kunyumba yesitibwa Kaaba tukusaba Allah batuseeyo tukusaba Allah bwatatuka kunyumba yesitibwa Kaaba Allah mutuseeyo tukusaba Allah nga otukunganyiza wano otukunganyeko mu lusenyi Arafa nga tuli mikolo gya hijja fenna ya rabbal alamin tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala kama jama'atana fi dunya ikhwatan mutahabbin fajma'na Allahumma fil firdausil a'la ala surril mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Tamai's International Schools. Tamai's Junior School in Uganda has opened another branch in Rwanda called Tamai's International Academy, a day and boarding secondary school located in Musanze, offering a Cambridge International program. Located in a beautiful, cool environment founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamai's International Academy aims at producing practical skilled learners with academic knowledge, morally understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us at Tamai's International Academy. We make your child's dream a reality.